soka tumabagulira soka simukulembeze wawe tumabagulira okukadde bitano okukiriza emisango n'ebintu bino mbere n'ebyo ekisooka njagala kusaasira abasibe bonna abasumulula naye nga sinafuna budde ate bwalaba bukyanga babasumulula olw'engeri gye mbadde nina emirimu emingi Saanya abadde ankubira buli lunaku ne bukyanga baba mukomera sibasinkanangako ate soogerangako na Saanya oba n'abo abasibe nga mbagamba nti ngenda kubawa $5,000,000 kuba nze $5,000,000 bigaba $5 nze sirina $5 ate nga $5 wadde $1,000,000 sigibagambangako wadde $2,200 sigabagambangako ate omuntu akuyambye n'akujja ku musango gwa Naggomola ate yalina n'okusasula ssente bo bennyini lwaki bankubira ne bandeetera ebirabo n'ebigaana so njagala kubasaasira n'okubayozayoza okumalako ekibonerezo kyabwe pulezidenti we yabasonyiwa n'agamba abasonyiye emisango gye baakola era njagala kusaasira Saanya ebintu byabadde ayogera ebimwogeza ebyo sigamba nti Saanya ayogera nga ali bulungi Saanya bwe yagenda okubuuka mu kaguli akwate general chairman wa court martial era Balamu yali yamutuma so olabye ddala nga Saanya alina ekintu ekitali kirungi ku mutwe gwe era nja kusaba famire ya Saanya muntuukirire ndabe nga nyesobola bayambamu okulaba nti Saanya atwalibwa mu ddwaliro tulabe oba alina ekizibu then we namanyira nti Saanya amulimba nti alina ebyobulimba byakola yagamba nti yakola mu kubba obululu bwa Bobi Wine nti yabba obululu bwa NRM naye nagenda okulaba court record nga ziraga wetwagendera mu kulonda nga Saanya already ali mu kkomera so teyaliwo mukola ki mu kulonda so yagamba nti yabba obululu bwa Bobi Wine ate nga teyaliwo ate n'abeera nga agenda gwa mu bulago bw'omulamuzi kati sikyamunyiigira by'abayogedde yeetaga just kuyamba buvunaanyizibwa bwaffe nga gavumenti okulaba nti tuwa abaana bano first aid oba okubawa re-entry rehabilitation nga bamaze okuva mu kkomera naye gavumenti abadde terina budget sente zeyinawo kati zagula kawunga ng'oli musibe terinayo zakugulira kawunga ng'ofulumye naye omusibe yandibadde aweebwa ebikozesebwa kuba abadde mu kkomera ebbanga ddene twandadde tubawayo enkumbi amabaati n'ebintu ebityo naye tosobola kukikola ku bano bokka aba NUP tulina kikola programu nga nene nga eyamba abasibe bonna ababa basibiddwa kubanga ebbanga lye babasiba bakomawo nga tebalina abaali bapangisa nga tebalinayo bagenda kusula era njagala kwebaza full figure kuba bwe baafuluma mu kkomera yabatwala n'abagulira enkoko n'abatwala mu supermarket n'akola kibyona byonna yabikolanga ate ng'akozesa ssente ze nga presidential advisor ssente za office ye so nze neeyama nti we ndiba nfunye omukisa n'enzijukiza pulezidenti nti bano abaana babatwale bababangule tubatwale mu skilling institute naye era nali mbakubiriza bagende ku miruka gyabwe gye bava kuba buli muluka kati gavumenti egwawo bukadde 10 eza PDM bagende baganyulwe ku ezo ssente nze nsobola obawa ebbaluwa ab'emuluka eri mu byalo gye bava bakaawo ne balaba nti be basooka okuganyulwako ku bantu abalina okuganyulwa abo abaana bonna abavudde mu makomera 20 oba 19 ye programu yange kuba tisobola gamba nti njakuwa emmotoka njakuwa ennyumba kuba nange mwenyini nsula mu apartment ate nze nkuwa nti ennyumba nakuwa apartment gye mbeeramu so kyandadde kirungi bano abaana tubayambe tubabudeebude tetubagoba tubasembeze oba olina omukisa ng'osobola obasembeza basembeze njagala kwebaza president eyabasumulula. In a special way, I would like to thank the president. Omwaka guno oluvannyuma lw'okugyayo aba National Unity Platform mukomera abakkiriza emisango nga tewali abakase omwaka guno sagala kumala budde ku bantu nga Saanya abatasiima ate sagala kunenya Saanya olw'ebikolwa bye kubanga ebikolwa bye birabira mu byayogera yagamba nti yeetaba mu kubba obululu n'agamba yeekye ennyumba ya kitaawe bwe amaliriza ojuzi n'agamba nti yali agwira amalago g'omulamuzi General Fisher mu kooti so ebintu byolaba byabadde akola bijja birimuko ekikyamu so nsaba famire entuukirire tulabe engeri gye tusobola omutwalamu mu ddwaliro ajjanjabwe kubanga ekizibu kyalina ayagala psychological support kyetulina okukola naye sagala nze kolagana na Saanya naye nsobola okukolagana ne famire kuba sagala ayogere ti omusajja yantute nampa emmere nebeerako ennyama ng'ennyama ate teyidde oyo muntu sagala kolagana ne nakumwesembereza for his generosity and also for pardoning these NUP young people. And then also I need to inform the public that Saanya's actions or Saanya's talk should not be trusted. From the day he mentioned that he stole the election, he's the one who was stealing Bobi Wine's election on behalf of Bobi Wine, and yet he was in jail
I lost trust in his words. Then another day, he was in jail, he was in court in Machindye. He almost jumped onto the judge, on the presiding judge, General Fisher. They had to step in to control him. So those are signs of inconsistency and signs of somebody with a mental breakdown who needs special attention. It is unfortunate as government we have not had a program of re-entry and rehabilitation of prisoners, and this program should be treated as very, very important. I will introduce it and I will ask my colleagues in cabinet and our chairman, the president, that we need to have a special program for youth who are leaving jail. I informed the NUP people that now my focus is on fighting for the release of hawkers, street vendors, who are in all cells, in all prisons across the country, because they never killed anybody. Their crime was to sell things on the street. So if they have served 1 month or 2 months or 2 weeks or 3 weeks, those street vendors deserve to be pardoned. That is the most important project I'm working on this year, and I believe His Excellency will listen. Normally, the way he does, he will listen and act. All street vendors across the country, in all country prisons, we must have a campaign of emptying prisons, because they are hardcore criminals who are stealing PDM project money, PDM pigs, PDM cows, PDM goats. Those are the people to fill those jails. But the youth who are on the street selling, but selling in wrong locations, those ones I will advocate for their pardon. The president should pardon them. Those ones who are still on trial should be given bail, so that we reincorporate them in society, and then we find working spaces. I'm pleased that in all municipalities almost they are building markets, so we can take all our youth to those markets and place them in those markets so that they support the PDM growth. Because when you grow, when you get money for PDM and you grow vegetables, you need someone with a stall to sell the vegetables before it reaches the final consumer. So that will be my emphasis. However, I'll find time also and meet Sanya and his group. I'll find time. But I want to retaliate and to confirm that I've never, or nobody in government has ever negotiated with any of the jailed prisoners, and nobody has ever pledged to give them anything, because they are supposed they need to give us probably. Because how would you give someone who has been exonerated of a crime, someone who has confessed, someone who has admitted of a crime? So I can't claim we promised or pledged anything. So I want to thank the 7 who have come out to clear the air in that regard. We do not have any whatsoever, no pledge made. I thank the president for having released the others. And those ones remaining in jail, we shall work on your release as well soon. Strategically, work with government in power